Aha. Okay, odwaino. Uganda. Ebya Lumbuye byaggweeredde wa? Kamaiwa yokutonda Uganda. Aha. Minister yavayo natugamba bamulina saa mwenda. Aja. Yatugamba mwenda za. Yatugamba ndo za kusaa mwenda. Mumwezo go mwenda. Anyways. All in all. Uganda tutijja nnyo. Sawe no tetumanyi kituufu, tetumanyi kiriwo. Tetumanyi byakomyeewa ku Lumbuye. Nja okwebaza Minister Okello Oyem. Olwa update y'omulundi ogumu gye watuwa. Thank you very much. Ya okwebaza Zaake. Kati information tujija ku Zaake. My motherland Uganda. Nadena kripu jenda beyaka ya gamenti. Monsezi mu minister Okello Oyem mwabaya resign inze. Dane ngamba. Okay. What do I know? But chigwera wa. It's the question. Mbliomyebuza. Omumpembe. In quotation. Nga bambwe bamuita Lumbuye wajali. Bambwe bamuita teacher. Simanyo basomisa subject chair. Abantu je balaba. But all in all. Yeah, we need to know for us who follow. Okuva ku lunaku olwokusatu week ewedde Lumbuye yali mu mawulire bukedde headline ebipya ku Lumbuye monitor, new vision, ready paper, TV ez'enjawulo zize zikuba Lumbuye. But we need to know follow up eriwa updates ziriwa. Police onaku olweggulo yavuddeyo ne mwegana tetumulina. Zaako kukakana agambe tusonde musanvulukumi eya dola. Bafuna international lawyer. Basically, buli omu ali awo. All in all, buli omu azannye muzannyo gwe. Anawangula, aba wangula. Government kwenye pe mweta gane wangula ne muleta. Bia government. Lumbuye, banaba ejali afunye obuwelele obuwa. Obuka kamunafuna international lawyer. Anaweta muleta ano. Chatuita extraditing, yeah. Extradition. All in all, abamukiriza muyenga Lumbuye, mayonge kukiriza mu Lumbuye, ya mayonge kukiriza mu Lumbuye, abamukiriza, abamuwakanya, na mayonge kukiriza Lumbuye.